imani nti tuli ngabaloge ate ruti akuwache buze yo muntu yenna iye simba ku chairman eh aliwa chairman yoyo tumule kafe bwana foto nde simba o halidi dawo ate ntwale o eh tumulinda male ku hey. Omusajja atufuze omusajja kankuli yafuga agamba simanya afuga bajjajja bafe hey. Batata bafe nafa atuliko mbunaba na bafa nabagenda kubafugirako nabana babana babana bafe nabayagala bakala kata yafe tuli au tutu nyoyo atende byafuga nze sibiteke atenga lwa ali au muntu tatu rasulumba busulumi sagala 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 nkulinda hey. Oyo msaje itaka kwesimba wetu muleka afa anafadi awana mpulira baga mambo abakulembeze bafira mu alphabetical order sokole hey yani mpulira obaye yohana Kati wana tu kire yobuwai. Mungali hendi. Mungali. Siwa mpaka tukole wadu. Nse kukiriza we simba wakati. Kati. We simba wakati. Sige na moki. Mungali kakule. Kati ensonge nku. Eche amati. Engebye basa msuse ni mbivaku. Eche amati. Obanyi zo siteke tuwa kubamu. Kitu kwa wali muntu wosobola kugenda maso ngate liko zili ngate liwe basa negati ya yotuveyo ani abaje manyi kwe chairman kwe chairman murembe chiko mutandikido kuwerira abana omutare ani abuzini era kwase aka kati njagala kuvuga nkomewo Mkale sewo kwa maomu. Abana, mbuza, nchi nkwa mewonera. Abre, makuchusa marobosi. Nge basa mbademu sikuwa tangate mchusa marobosi. Mkale, mkama hapo, poli watembo kudade mune tunakola. Hii, abana, njaga la kumanya. Nkwa mewa basi kwa maomu. Neta chia mani. Mkale mwanda. Neto kwa chia mani. Amazimagali nchi. Ogenzi. Jamu kama timba fusebo. Nendo fusebo fusebo na kama mbo fusebo. Urundeko. Miaka jejo. Mimwe mchimanye nti mujja kuchusa. Mwachusi za kabazi kukuguru. Tewali chakola, tewali katugezera tunalabirawo. Aya ba, oba gwala bye ko ye mwana. Nze ngamba gwala bye ko ye mwana. Bino byonna mubikoze kulwa kubanze. Chama nchuna tuchimanyi. Na ye. Tumulala kati atulake. Okutambula. Atabala kechi. Abala kechi chesibalaza. Chama. Okutambula kulabo kuja kuyumya. Ate nacho chitu. Owa inabi kusuna zona ngero za abaganda. Ah. Atikale tiche tujokola. Chama. Echintu katuchireke munala. Nada. Ah mujja kulaba. Tolinga akolima chama. Ate ngolimie. Sikolimie. Apana. Apana. Ni mujala. Nene nda chairman. Chairman tuzadde abana kumulembe. Abana be tuzadde ba. Katubadde tuteesa. Ate nabo katubalondeko. Oba wabuye. Nabo bafugeko. Chemuganti kati ngenda kufa. Nede. Nzanye yampabulanga mfuka. Nede. Jaja mwami olaba. Jaja mwami kuliriza. Tompita jaja mwami. Chairman. Mpita mukuru chimara. Ndi mukuru chimara. Antuka amati obelewo nga awabula. Ero banga atavudde. Kati chairman yabana bano bazukuru. Ah, tewali buzibu. Tewali buzibu. Nenda sebo. Atugende katugende mu. Ati to chikansingo. Sikise. Tukikulinda. Mukwai. I'm going to go to the house. Hey, Simbo. Simbo.
aye mkubulila, wakili liza vote. Wenzilo kila, ni mugamba. Teka tiluwa chobo mugamba, linga vindu imaloo kujia. Kale kwa kwe simbao, nja kwe simbao, na hivi ninde vijie. Ogena kwe simbao. Tendi, kwa tendi. Ogena kumugamba. Kiba nangi. Bayo nese mbao. Enda kune simbako. Mioga jona jemade hoteli yali akirowozeza. Kuba nakirowoza ko buloza bwati. Atia. Atia kiyinza okudirira singa mukwatako. Mukwayo yagala kwesimbawo. Kali. Oyagala kwesimbawo. Kanzi jekeri. Kanzi jekeri. Katulabe. Obata. Osobola okumwesimba. Mukwai, mwari ruga wa nganwani lile chalo chino okuchitu usawano uwe muro uwole zantikati mugwana okutula muntebe. Bajaja mwebebani bari ruga wa ngatuwana nganwana okukua atentebe njituwa. Bako jaba mwebebani bakuzara wa bakuzika waja cho chikuru sawa ti. Chairman. Nyamba denja. Ngoye. Nyamba denja. Ngoye. Waliona beko bwent? Waliona puli deko bwent? Oyagala kuunda? Buza bajajabu. Buza bajajabu bwe baba chaliwo. Oba kuba kitawo abasigadde wa abatini bwe bati. Babuze chaliwo. Bwe nalinja kalente mi. Kati gwo jaga. Kakati olowooza nti nja kukusanga mu kibuga nkugambe nti amunnange kwata ekyo kyoyagala onfune bubi kankufune bulungi naawe saagala onfune bubi ebintu byonna bye muteekateeka okukola mbimanyi bye mwogera eri abantu mbimanyi bye mubasuubiza mbimanyi nze abafuzi obubi gwe tewafanga oli muwere nakunga abantu n'ogemebwa. Tewafa ngoli mvubuka, nkunza abantu bekebeza kawuka kasirini. Tofude ngoli mvubuka, ebyo tebimala. Echo tekimala. Olegala kulya bwempunya. Katikola bwoti. Okimanyi nti obadde towa musolo. Omusolo bagujjawo. Bagujjawo, omanyi bakya bagujjawo. Obadde towa musolo kumala emyaka ake. Asatu. Ogwo musango gwe gusokerwako. Ekyokubiri, otambula nnyo ekiro. Ekyokusatu, omusango omulala okuŋŋaanya abantu nga tofunye lukusa. Kyemanyi baluwo. Ejeena, omusango omulala oteekateeka okwesi okuneesimbako nga teweebuuzizza ku balonzi. Ejeetaano, omusango omulala oteekateeka okutwala entebe yange ng'oyita mu lukeesikeesi ng'okozesa bavubuka banno. Ejo mukaaga, omusango omulala
kikakasibwa nti fa abakaddi ye temukyatulaba mu magezi mbukati mwe bagezi mwe muliko bwe kiri abakaddi bonna tukungaane tweyokya nedda mulina amagezi okwokusosola mu bantu tutegeraga kyamani ekyokuna okozesa obuyinza bw'abantu okozesa obuyinza bw'abantu bansindikirize nve mu ntebe egyo emisango bwe ginaaba tegikumala nga tegisobola kukumeka tujja kusala amagezi amalala teekateeka engeri gy'ogenda okuwera ennemba nagyo olina emisango musanvu naye tusuubira gikyayinza n'okuwera emisango 27 mwei nkooye ejjobo ly'abavubuka niko bw'oba oyagala okunesimbako sooka ojjondako ogenda kutegeera nzaani ogambye nkooye eki nkoye ejjogo ly'abavubuka jangu ondaba wano wonna bantya amaanyi ogagye wani akuwaga kyenja okusuula ono anaalumikako bano bampaga wesimbe ku musajja wesimbe ku musajja kati bantulugunya tebaliiwo naye nedda nedda ayagala kumala kutufiira omusajja ono nja kumwesimba ne bwonookola otya nja kwesimbako akangakanga banne nakangakanga banne okwesimba Muzei mugumu. Kituufu nnyo ekyo mwana mugumu. Ayina engeri bwe gyatambula mu bwati. Ffenyifinyinyi atusinga. Naye olabye nkubuulire. Mbutuufu yakyasinze obwafiti buyeka mu nsi eno yonna. Kituufu nnyo mwana gwe. Naye ate mbu obadde okimanyi. Mbu yagajjako n'aweza kilo 15. Wangi? Munaye n'alya lumonde ne muwogo n'asala kilo. Sokoleke nange. Yasala kilo 20. Okuva ku kilo 10, 5, n'asalako kilo 3,
Kati mulooza nti fenna tuli basanyufu.
Mufunye sente. Atende muvao ne mwandi atenze ndude ko nyonga nze nchafu. E kale wama tunadamu na yezo kala tezituaura. Kala tezituaura neye. Na yo yero wabadde mukwafu nyo. Oba mwe bachintu.